ndi mu kibuga Kampala makati ku kizimbe kibaita Mutabazi Complex wabera abatunzi b'ebyalani bakafuru abatunga ngo enungi nti baluisayo ngabo mulembe kuliwe bakolanga onako olwalero njagala kubanga twogera ku nsonga za institutions mutusomeseza abaana omutusomeseza abayizi mu secondary schools ogendo uwulira mbu ate headmaster ayagala abayizi omuzadde anonya sente omwana asome ate natawana n'okugendo ate okuzukuza ku ssomero kwennyini mu universities owulira nti omwana abasomye bubi munnanga inenge jala mu lecturer n'afuna obubonero enkola eno eswaza omulimu gwa lecturers n'abasomesa ate era emalamu n'ekitiibwa ky'abaana abawala bagenze mu kikolwa kino abazadde bo banga abantu babulijjo bakyogera kooki abamu bagamba nti munnaye kozesa ky'olina ofune ky'otalina abala bagamba nti aa omwana bwaba agudde addemu afune liteeko badde mu klasi wabula atakozesa bitundu bye kufuna ate bubonero nze ticha kawuki mu kiboziboozi kya leero bwe njagala ofuna ku ndowooza z'abantu baffe tulabe ki kye bagambako omuntu aba university bagamba nti babeera abantu bakulu mujebale ko bannaye kale sebo kasoke ne mamu njebale ku mukwano kale sebo kigenda gitye ndirimu maridadi sana kuka Kampala okiraba otya nze siri we Kampala ndi we kibibi kibibi yali wafe butambala e butambala jenkolera naye mwayitirira bannaye okufumbiza obwana obuto ajati na yate nga ndi hajati wa mudali oli wa mudali wa kuba nkolera yo okolera bukolezi yes kati mu Kampala enaku zino ne mu Uganda wali nsonge yazze aba hizo funa obonero ku universities baga ba mubiri aba abasomesa ku masomero ga secondary abana afe baganza che kiletere embere eno kubanga yeyongedde nnyo mu matendekero yeyongedde nnyo mu matendekero lwa nsonga abantu bagadde nnyo ebyokufuna ate abantu bagadde abaana baabwe bayite yadde ba kibogwe for example kugenda mu basawo bakuba abaana baffe eddagala efu kubanga omwana teyasoma bulungi okiwulidde omwana teyasoma bulungi mbusawoagenda ofuluma tumanyi musawo agenda okiranga akubya omwana eddagala efu webale nnyo kumbe obonero byali bitya ku mulembe gwammwe mwasomera omulembe gwaffe twasomeranga ddala busomi era kati ne bw'ombuuza ekyedda nkyakimanyi kye nasomanga twasomanga zipowemu nze ne bw'ogamba okulisayiti nga powemu wanu eyedda mu siniya wanu ekyegeeza gwe naye wali owagira abasomesa b'ennakaseke badde mbakola episode abedda twasomanga bulungi kyekivuddeko kino abaana baffe bakibogwe abasomesa be b'omululu eri abayizi baffe kiki abasomesa ba mululu ate baagadde okufuna essente nnyingi nga tebakola mulimu gwabwe iya tugenda kuyamba tutyanga ffe abazadde abawerera abaana kati ffe abawerera abaana tulina kwegatta wamu n'abasomesa tulabe engeri gye tunakikwataganyamu neyansaba kuyita mukyalani nze ndi maolisiya namayanja yanziza nnyo neyanze gwe batulabira ab'ekibibi nobagabe tubatumidde nnyo naffe gye tuli mu Kampala ekibuga kyetutawaanya naye tujja kiwangula laazima kakikole kitya gyebaleko maama si mibi nnyo wano otunga bugoye bwa sawuna nkola finishing ku ngoye kungeri nendikolako finishing bwoteekako buno obusembayo buno bwe obuwuzi ndi mukwogera ku kikabasanya kiridde mu ma institutions zaffe oba matendekero ago waggulu n'ago wansi abasomesa bayitiridde okweyagalira ku bayizi nnaku ezo walaba ekifaananyi ekyafulumye eky'omusajja lecturer mu university ng'ali n'omwana omuwala mu abasajja abo ndowooza baliko ekikyamu ku gwongo abasomesa bayitiridde n'okukozesa ebiragalalagala kirabika ndowooza bye bibatabula obwongo kubanga abaami abakulu okweweebula engeri eyo ne badda ku baana be basomesa ate be bazaala n'adda mu ofiisi n'amutigiinya bisajja bya mululu nnyo nembo abayizi nabo babaleetera okusikiriza abasomesa bano agendayo ng'ayambadde bubi ategedde yagudde kati oba ogudde ebibuuzo kyekitwala mu ofiisi y'omusajja ng'ayambadde kasikaati akampi tegeeza nawe omuyizi aba n'ekigendererwa nze ndowooza si y'ensonga abasajja bano ba mululu bululu kati ng'oyo lecturer yafulumidde mu mawulire oyo kisuze yayatiikiridde mu nsi yonna yaswadde fena twamutegedde era ali ku poliisi yensonga lwaki nkyogeddeko bwentyo ne mwatuukiriza erinnya omwana yagenzeyo ku nsonga ndala yazze mu mukwatirira amutigiinya mu mbugo buli wamu
kugamba abasajja abo babulabe nnyo simanyi kye tugenda na kukola ate ekikulu ekireesa obuzibu nti gavumenti tefaayo abayizi baludde nga beemulugunya ensonga ezo ne batazikwata bulungi poliisi tefaayo ku nsonga ezo naye ng'abayizi baludde nga beemulugunya ku nsonga eyo poliisi esuddeyo gwa naggamba abasajja abo bawa poliisi ssente singa abaana bo baloopa emisango baabazadde bawa poliisi enguzi emisango egyo neegivunvubika naye singa gavumenti evaayo n'omukono ogw'ekyuma abasajja abo ndowooza abaana baffe bandisomye mu mirembe ne basoma n'amagezi gaabwe baagudde addemu ebibuuzo asobole okuyita ku magezi ge naye kya buswavu nnyo abasajja abo okukabasanya abaana omwana ono ayingira mu ofiisi ng'azze ku nsonga ndala omusajja n'atandika omumuteeka mu bikolwa eby'obukaba newankubadde akuze ng'atuuse okwesalirawo omwana ono teyandivuddeyo kwogera ku nsonga eyo kubanga bangi bavuddeyo singa abadde yeesalirawo kyandibadde kyakyama naye bavaayo ne boogera ne beemulugunya olw'ensonga nti kibayisa bubi nze bakuyita mukyalani nze mukyala Robina Nakyeyune maamaani Mama Cyrus, Mama Stella, Mama Solomon. Banda bile nyo Stella ne Solomon ne banne bonna bonna banda bile. Webale nyo webale dala. Ndiyo demo kutula ko wano. Wali se. Situla ne chimenya ne muchi nsa suza. Mujye bale milimu. Kale sewa. Oli wa kitambala, oli wa gum. Ndi wa embroidery manyo. Embu? Embroidery manyo, embroidery. Chechi. Sinyo ngole. Ndi wa kyalani ekikuba ebimuli design ku ngoye naye nga kikozesa maanyi mikono ya nga tekiri computerized kyalani ekikuba design naye nga si kya computer kya manyo naye tuli mu kwogera ku kikabasanya ky'abayizi mu masomero gaffe ag'enjawulo waguru ne wansi kyekivuddeko embeera eno abaana b'omulembe guno be bakula amangu be balabika obulungi nti you can't resist oba basomesa baffe b'emitima egitali mirungi kati ekyabaana okula amangu n'okulabika obulungi si musango gwabwe embeera nga bwegenda ekyuka mu ggwanga lyonna mu nsi yonna abaana balina okukyuka ne babeera nga balabika bulungi naye abasomesa bo bennyini omutima gw'ekizadde gwabavaamu tebakyali bazadde kwegamba bo bakola bukozi singa bazadde singa ekyo kye bakola olwaleero singa tebakikola ekyokugenda nga baganza ffe tuli abaana abato ffe tuli banakuwavu nnyo kati nga profesa Mukibi kye yakola n'onsonyiwa okwogera ku linnya lye ne mugagga w'ekibuli embeera gye yayisaamu abaana wadde ng'emisango gikyali mu kkooti naye tukimanyi nti kituufu oyo omusajja tetulina bukakafu tukiveeko twogere ku ono gwetulabyeko ku bukakafu abo tusuubira nti abo kituufu baakikola naye n'abaana bano ab'emakerere abafulumidde mumawulire bagenze okutuuka okufulumira mumawulire nga kibanyigiriza ebbanga ddene naye nga poliisi tesobola kukola mulimu gwayo singa poliisi ekola omulimu gwayo omuntu najja n'agyemulugunyiza neyambirawo singa tetufuna mbeera bw'etyo naye abasajja bayitiridde empisa embi kubanga bakwata n'abaana be bazaala bennyini nnyini ng'ogyeko ab'essomero abateekamu ssente zammwe ze mukoleredde situluma nnyo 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 okufulumya omwana ng'olowooza nti omwana yakola agriculture naye ng'omwana teyayita n'agenda ne bamuwa interview n'ajugwa kyefaananyirizaako ne boosi akuwadde ayagala okuwa omulimu ate n'asooka ayagala okuganza n'ogamba emyaka gyonna gy'omaze ng'osasula ssente kyokka omwana n'afuluma nga talina kyamanyi kisiza neggwanga lyaffe wansi tugenda okulowooza tufulumiza batuufu nga tufulumya bakibogwe n'ensonga endala gavumenti kyekola yey'okuddiranga abalecturers kale neddira abakulu b'amatendekero abatajja mu bifo ebyo byennyini neebateekayo olw'okubanga bawaddeyo oko kintu kidogo poliisi keeyita kintu kidogo bampe ekifo kino naye ng'abeera tajja mu kifo ekyo amaliriza ekifo akikozesezza ebikolwa ebitali bitu ngaera we bakola ku baministers omuntu yasoma bya bulimi n'ojja n'omuteeka mu finance omuntu munnamawulire n'ogenda n'omuteeka mu education fe abazadde tukoze ekimala fe abazadde tukoze omulimu gwaffe
Wafe tufuna wafunyi school fees ne tuchivako. Gendo osome. Omwana nagenda ne tumuba wa agenda osome. Nemo temuchi yeki ngakua dekogera nabayizi nanti. Abayizi tuogera nabo na yechi ensonga yokumu kuata. Obo ensonga yo. Ezito wamu nebobera muntu mukuru oli nakusanga nakukwata oba nakukako omukwano bw'oli bw'abate yeewaddeyo nnyo nsonga nzibu nnyo okwogera era omwana oyo tumwebaze yavuddeyo n'alumiriza lecturer katusuubire nti no poliisi leero ku luno enekola omulimu gwayo Nze nanyonjo Florence nanyonjo mama gund mama mama William mama William bakamuli nkalabi nkali Muizi. Wachi, baba sasulanga bulungi. Baba sasulanga bulungi. Ate nga balikete kanga liachi. Kakali. Ni kakali. Amateka kati ya gali manafu. We gali gali wade manafu na hitu baga nafu ya. We nguze kulachi. Nichiride. Kati umana ngoo miwa mugamba kutagana. Yenga ganga wala mpanono. Kumanga ya gala sente. Echitali weda. Tugenda kola tutia abantu ambagama nti aba baleke bayine dembe lyabwe okweyagala bantu bakulu abantu abo bakwata ko batana kusibwa obanye babasaza mu license zabwe abasomesa abasomesa bateka mateka makata bajja chikende bajja chikendeza niyo batali echo nchiriwo babazadde chirino kola nafu kwepayo nyo kola ntino abana bafutubate aka mateka batugirengana abo batuka kwenye batya no kuogera yes ali nechirala Government ni yenu ndi da kwanga nyawa bana bafanyiki ndembe tayala kuonu wako kwanga nabazade tubagamba aha nabo ne tubatia muno mukona kunga gena kwerosi uba kwerosi agena kuita musirikali musirikali ajja kwala munsa wa mwewe mutwaru obatano enguzi ndambe tuyaoneka kuva ku nguzi aha enguzi bwene gwao kwanga lija kuterera